Yes, ku PROJOURN Media atumatu obunkenke boli lucha bweyongera mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti ebyaliwo ku mirembe gya Bobote atumatu byaddamu dda ku mulembe gw'omukulu Jeno Museveni obutakulwisaayo kyaddaaki Omuweereza w'Obwakabaka Mukyala Mily Naluwenda atumatu naye awambiddwa abantu abatannategeerekeka ku mudumu gw'emmundu eranga kigambibwa okuba nti bano bamusanze mu kaduuka ke akamu wali mu Kitunzi akawungeezi kolunaku olw'eggulo era mu mbeera eyo drone nga ya white mwatu esobodde okubanga emuyolayola ne bamusuulamu olwo ne bamutwala mu bifo buli omu bye yeebuuza oba ebitannategeerekeka ekibuuzo kiri nti mu ggwanga ani ali seefu olw'ensonga nti bino nga bigenda maaso byeyongera ate mwatu okuteeka abantu ku bunkenke naddala abali mu bifo ebyenjawulo ate nga bi opozinga omukulu Jeno Museveni yesawa bannayuganda nabo baveeyo ate batandike okwerwanako kubanga kyo kisusse PROJOURN Media.